Commissioner General. Omwezi oguwudde ekitongole ekisolooza omusolo mu ggwanga kyewananga bwe kikunganyiza omusolo ne kiyisa ne mu nsimbi ezaali zigerekeddwa trillion 2.5 omweyongera obuwombi obuwerera ddala 2.2. Kubanga bagenze ne bakwata accounts z'abantu bagenda mu bank ne bagamba nti ono tumubanja account ne bagisiba tebasobola giggulawo nga togenze mu URA kutandika kuwoza niyo otandika okuwoza ne business gye baagereka omusolo nga yafadda. Joseph Kabuleeta akulira ekibiina kya National Economic Empowerment Dialogue NEED agamba nti enkunganya y'omusolo ey'ekitongole kino tegenda kuleka business z'abantu nga zikyayimiridde olw'obungi bwagwo obusukkiridde. Naye nga singa otunula ebintu bye balese emabega mu kunoonya ssente ezo ne business ze balese ku ttaka nga bazeeredde ddala ziyise bazitadde ku ttaka olw'okufuna emisolo egyo oweebuuza nti omwaka ogujja ssente ze babateereddewo trillion 2.9 ze balina okukunganya banaazijjawo. Kino Kabuleeta agamba nti n'ebya middle income status oba embeera yadde yaddeko mu ggwanga erya Uganda eyayogerwako omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko teriiwo nga kati waliwo baavu mponga byoya n'abagagga bokka. Wiiki gye twakakuba amabega omukulembeze w'eggwanga yassa omukono ku mateeka n'ebibonerezo naddala ku bantu abakozesa obubi enguudo era ne bateekwako ensimbi nkumu. Kyokka Kabuleeta agamba nti waliwo engeri endala okusinga okubinika abantu obukadde n'obukadde bw'engassi ku bantu abamenya amateeka g'oku nguudo. Bayinza n'okujja ku driving permit bw'ogenda nga oze okugamba osusa speed enfunda eziwera oba insurance yo ne bagiteeka waggulu. Ogenda okusasula insurance y'emmotoka ne bagamba nti ggwe olw'okuba osobya nnyo eyali sasudde insurance tugeze y'5 omwaka tujja kusasula 80,000. Bw'atyo asabye Paalamenti eyise omusolo n'amateeka agalumirirwa abantu so si agakasa bo bokka ng'abantu mu lukiiko luno olw'eggwanga olw'11. Kati ogabe faini ya 2 million ng'oli avuga emmotoka ya 10 million, ekyo ggwe okibala otya? Nine kiyita mu Paalamenti omuli abakiise b'abantu nabo ne bakiyisa ne kituuka ku desk ya president. Ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'abantu abajja amanda mu mambuka g'eggwanga n'ebitundu ebirala Kabuleeta agamba nti bikola kubamu kubanga waliwo amanda agajibwa mu bitundu ebyo kyokka ng'emmotoka ezigaleeta ziba zikuumibwa butiribiri wakati mu bamagye n'ebitongole ebyokwerinda ebirala. Waliwo abatema amanda ate ne baleetera ddala amanda okuva engulu ninga bo ate bawerekerwa mmotoka zaaki za security kubanga bo bali connected. Katwe tutuuse tugenda kubeera ne society nga eriko bagagga baavu ninga wakati awo wakati w'abagagga n'abaavu ebitugatta bintu bitono nnyo. Ku nsonga y'okwemulugunya kwa president ku kalulu k'e Bukedeya akasentebe wa district yeno akadiddwamu ssaabawandiisi w'ekibiina kino ekya National Economic Empowerment Dialogue NEED Asmani Odaka agamba nti kino kyeraga lwatu nti akakiiko k'ebyokulonda tekakyalinamu bwesige era nga kyekyaleetedde President Museveni okutuuka okusaba akakiiko akanoonyereza ku buli bw'enguzi okunoonyereza ku nsonga eno. Elections in this country are managed by one Electoral Commission Elections Act, Parliamentary Elections Act, Presidential Elections Act, and to some extent the Political Parties and Elections Act, which regulates how parties engage into these multi-party elections. So number one, why would we even choose to write to the anti-corruption for an electoral violence when police is there? Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, Gambuze. Tuyongira yo